Okay, Muganda ange anwala katambang kuani disanja galakuba zomulebi wa BBS Refine yafe. Nze Sentongo Frederick Lugom tuli wano Dubai. Kutubai mall atenga mukasera kekam waliwo olegera ye Burj Khalifa tuli mu mbeera eyokubanti yabadde President wa United Arab Emirates afudde mu bulamu bw'ensi lunaku olwaliro ku myaka gibadde 73 gyaviddeko mu bulamu bw'ensi no Sheikh Khalifa bin Zayed bin Sultan naye nga y'omu ku basajja abakulidde UAE ebyafaayo ebyenjawulo mukasera kekamu yabadde President wa Abu Dhabi atera nga mu kiseera kyekimu yabadde President wa UAE atenga ye Amir wa Abu Dhabi mukasera kano ebimu ku bintu byolengera ekizimbe ekya Burj Khalifa kyolengera eruyi eri kizimbe ekyabbulwa mu mannya ge nga Khalifa bw'okiwulira olw'ensonga nti Abu Dhabi yawaayo ensimbi obuwumbi bwa dola za America 10 okusobola okuba nga basasula ebbanja aba Dubai ne bagamba nti kirabe kiyinza okuba nga kimuweebwa omugenzi okwali okumuggulamu erinnya lye mu kaseera kano ensonga kyowulira nti bakiyita Burj Khalifa oba Burj Khalifa bo nga bakyogera ekizimbe ekisinga obuwanvu mu nsi yonna kyolengera abadde president okuva omwaka gwa 2004 okutuuka omwaka 2022 era ng'emu ku bintu byakoze abadde controlling barrels ez'amafuta reserves obuwumbi 97 n'obukadde 8 barrels z'amafuta yabadde ssentebe owa Abu Dhabi Investment Authority ezituwa ensimbi obuwumbi bwa dola za America 8.75 mu za Uganda ze triliyoni 13.10 n'obuwumbi 9.99 era nga mu kaseera ke kamu yabadde akulira Aoni Nayan family ng'eno ezituwa ensimbi obuwumbi bwa dola za America 15 mu za Uganda obuwumbi 5.4 ze triliyoni 5.4 n'obuwumbi 5.17 zaazitowa efamiry zebadde ezitowa olunaku olw'enkya tujja kwongera okwetegereza ensonga eno twagadde okwongera okulaga omukulu ono okuba nti avudde mu bulamu bw'ensi eno ekizimbe ekyolengera eruyi eri kyekizimbe ekyamubbulwamu amannya ge mu mbeera ey'okwongera okumusema tujja kwongera okukwegatako naye gwanaba nga aliwo embeera yonna wabula okwawukanako namuwanga amaala newankubadde nga president wa UAE nga ne Dubai mweri avudde mu bulamu bw'ensi eno wabula nga bolengera abantu bali ku byabwe buli omu tewali mbeera gy'ogamba nti oba yakungubaga oba kinedda buli omu ali ku mbeera zize mu nga bw'okirengera nti bakola byabwe eno guno omulyango okwolengera zezimu ku restaurant eziri wabweru wa Dubai mall naye ng'abantu bakola mirimu gyabwe tujja kwongera okwegattako bwanaba nga aliwo ensonga endala yonna mugana nga Anwar Katamba nzikiriza nku nkomewo gy'oli ne balabe kuba BBS Refine eyaffe nze Sentongo Frederick Lugomvu tuli wano Dubai okuwereza obutereevu embeera nga bweri kuba BBS Refine eyaffe. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tuongere okumukwata.